Zabadde sawa mwendeza kaungeze abatuuze mu muluka gwe Nakibanga mu munisipali ye Mityana ne baloza ku bukambwe bwa Namutikwa w'Enkuba afudde mbya kaungeze ako ngo nabadde mu kibuyaga n'omuzira era balesi bafumbya miyagi omwana twamusisonko de misisonkolono atanayambye buyamina naddangulo ebitatafa ebyambye muno bane esimayina nyabanyonyola Enkuba bwe yazze yalumirize sayidi ey'ekisenge ky'ensulamu Nenkiyingiramu nendaba nga kituuse okugwa nenkivaamu nenzira mu ddiiro ery'okubiri nekwata obuzzukulu ne mbukukuma mu nsonda Omuluka guno gulina ebyalo bisatu nga kuliko Lulagala Nakasozi ne Nakibanga nga byonna enkuba ebigoyezza kiteberezebwa okuba ng'enkuba eno etonnye okumala eddakiika 34 era ng'ebintu by'abatuuze bingi byonooneddwa kibuyaga ne muzira eddwaliro Kkoko zibadde zisulamu kiri kiyungu kiri wali embaata kugamba byonna yabijjewo bujja n'omuti ogwo nagwo wetuukidde okutwala omuti omanya ati wa yadde mungi nnyo nesobola okudduka kugyetaasaako nefubutukamu nenziruka nagezi okulaba obusobya bugwa naye netandika okugwa yokka ngigwa nange ndabadde ennyumba yange ntumu abantu bange ngenza okulunda ku ttale ngenza okukomawo ennyumba eweddewo tewali kintu nakimu kye najjeemu dwaliro lya Nalulagala Health Center 3 wamu n'essomero lya St. Luke Nakibanga Primary School bye bimu ku bisinza okukosebwa Namutikwa w'Enkuba ono ekizimbe kya Lulagala Health Center 3 abakyala mwe bazaalira Nacho kigudde nga muno mubaddemu abakyala balindirira okuzaala. Mubaddemu abakyala babiri abadde mu ddwali abazaala. Netwebaza Katonda nti Mukama yabataddeko omukono gwe ne batafa. Kyalawo ne bavaamu. Netulaba embuyaga ng'etikkula buli kimu kyonna. Naye kino kivudde ku kutema miti. Obwavu obusinze obantu bakaba obwavu basaze emiti ginnansangwa kutema miti. Okusingira ddala gavumenti yeye yennyini yereeta bino. Windbreakers ng'ekisooka gavumenti etunze ebibira ebyali bikwata enkuba windbreaker n'ebimala byonna nga wano bulonda forest gavumenti yagitunda neggwawo ate ku ssomero lya St. Luke Primary School ekisula abaana bwe badde basula nakyenkuba ekirese ku ttaka okusinziira ku batuuze bategeezezza kibuyaga tiyandiboononedde ebintu byabwe bw'ate wabula batuuze abazze batema emiti okugisaanyaawo bye baviddeko embeera eno butema naye apaala bupaazi kati ne mugamba osonseke mu butanda twagenze kulanga nakyo kibanguka ne mukwata ne mugafuluma tudduke ne tuddukire omusawo n'atukolera sayini nga talina bw'atuyita ate ng'olaba nti nno namufene gwe gwakutte akasolya kano kabadde kakyeyongerayo heno Enkuba yatukoze bubi nnyo ddala ebintu by'abaana byatobye akawunga katobye omubaka omukyala wa disitulikiti ye Mityana Joyce Baagala addukidde abakoseddwa n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo omuli obuwunga sukaali omuceere wamu n'ebirala bw'atyo wakati mu kusaasira abakoseddwa asabye gavumenti okudduukirira abantu bano ebintu bingi nnyo naye mu kaseera nga mulabanga awatali ssuubi mbasaba tukwataganire wamu bw'obanga oli eyo ng'olinayo ekintu ekitondo ky'osobola okuyambisa muliraanwawo mbeegayiridde buno bwe budde okulaga ekisa ekyo okulaga obwa sseruganda okuyambako bannaffe oyinza okuba nga toyina kyoyina naye ng'oli mukugu ng'osobola okuzimba oba okuba omusumaali fano ku Delta TV twongera okubalabula nti ebintu ebiyinza okubatuusaako bulabe naddala mu nkuba ng'etonnya gamba ng'okweggama mu biyumba ebikadde wansi w'emiti n'okutambulira mu mazzi amangi musaanye mu byewale